Hello, Bannayuganda, muli mutya. A very good morning, afternoon and evening to everyone. Nzize wano olwaleero okwogera ku bigambo ebyayise jjo ku mukutu gwa Zubeida Mayanja. Shamimu Mayanja Zubeida nga omwana Jayden munyiivu nti mwasonda ssente ne sitazimuwa. Mu bigambo bye mwabaddemu mwasonda ssente ne sitazimuwa era namusaba ebipapula ate ye nga tasobola kuwa muntu ananaagira bipapula, nga tasobola kuwa muntu ataasoma bipapula bye, nga tasobola kuwa muntu mukadde anaatera okufa ebipapula bye, nga tasobola kuwa muntu abeera oba mu kyalo. And all that you guys had, that whatever he had to say. Kati Jayden nsooka okwetondera nti nakusondera, nenziramu nenkwetondera nti nakusaba ebipapula. Naye munnange Jayden, ku ssente ezaakusonderwa zaali $2,600,000 neŋŋamba nenda kukwongererako $100. Era kwezo ssente ezaakusonderwa zonna nze nalinako $10 kyokka, naye essente endala zaali z'abantu. Bwe twakusondera ssente nga twakava ku live, munansonyiwa kano kagenda kubeera kawanvu mukko, nga naakava ku live nakubira Zubeida because I did not have your number. And I'm actually even sorry, I did not know your user account names. Kubanze obuntu nabulabanga on people's walls. I was not even your follower. Nenkubira Zubeida nenjogera naye nemugamba ninawo wano ssente za Jayden nzikuwe. Zubeida nanneebaza okusondera. Nemugamba nzikusindikire, nangamba saagala kunzibisa ssente. Bye byali ebigambo bye, mubuulire ajja kunnyonnyola. Kati naye obutazikuweerawo that exact day nali twalina plan okusondera mu money, era nojja mu inbox yange nonneebaza message nenda kuziteekawo awo nongamba neebaliza Abannayuganda. Waayitawo ennaku era ntono nenkubira Zubeida nga ebigambo ebyogerwa bingi. A lot of people were doubting your credibility. Nenkubira Zubeida era agenda kukubuulira. Nemugamba omwana mulwadde, naye twetaagayo omuntu a professional doctor annyonnyole Abannayuganda condition y'omwana n'ekyetaagisa, kubanga Abannayuganda ekigambo sickle cells bakimanyi nti bulwadde, they don't know how severe it is. Abannayuganda mwenna abandaba, waayitawo olunaku lumu Jayden ne bamwadimitinga mu emergency, era ne waayitawo era ndowooza ennaku endala bbiri ne bakola press conference nga omusawo abannyonnyola. I thank myself for that brain that I added you to explain to Ugandans, to get a medical doctor to explain to Ugandans. Even the additional advice for you, I was giving it to Zubeida, the same person eyakuchaziza onzivuule onzibise ssente. Jayden okusaba ebipapula abantu baatandika okubuusabuusa kubanga wajja ng'okyusa emboozi. Era najja ku live abantu abaaliko nembagamba bannanga ate Jayden yayogedde bw'ati ssente ze nzimuwe. Abantu ne baŋŋamba senga sooka first hold on to the money until when Jayden gives you medical proof. Kubanga I'm sure Jayden n'abasawo abaakugamba mbu obulwayo emyezi 3 ne buyindi gye wali ogenda wali weetaagako ebbaluwa already nga ozirina. That's what I think nti you had to have a medical referral from Uganda for any doctor ebuyindi okukola kwate ng'olwedde wali watugamba
okusondera ssente kukutwala kukuwa busomyo oba kale ne Nairobi gye walinga ogamba nsonyiwa bwe mbeera nga okusaba ebiwandiiko kyakunyiiza naye ate Bebe Cool tewamuvuma kuba naye yakusaba ebbaluwa ez'abasawo naye ate nga bwe wagambye nti wali tosobola kuwa muntu an uneducated person your medical papers tomanya munnange nandifunye omuntu anvunulira oluzungu bwe lwandibadde olungi naye ate okusaba ebipapula ne Bebe Cool yakusaba ebipapula asobola bitwala ewa bakamaabe kubanga ssente zaali teziva mu nsawo ye nange ssente zaali teziva mu nsawo yange era abantu bangamba I should hold on to the money ne wayitawo akaseera era katono nojja mu inbox yange nga omanja ssente mu bigambo byo bino halo nnyabo twasemba okwogera nga oli mento okunsindikira ssente abantu ze bansondera ku live yo kiki ekyatuukawo in such a tone and manner nenkugamba halo engeri gy'otampa biwandiiko engeri gy'otanaba kutuwa biwandiiko ssente I'm still holding on to the money but don't worry it is safe and I guarantee you your money is still safe with me you bring medical papers your money is with me it is safe ononsonyiwa pozi okugamba nti omuntu asula mu kyalo jede n'abantu abakusondera bonna ab'omutwalo ab'etaano tomanyi munnange bwe babeera wayinza kubanga nze abantu bonna abansindikira ssente I have their numbers and names abamu omuntu omu ali mu ruumu emu eyo bwayise eyo munkere eyo wa naye nga engeri gye wagamba mbu nno obuzaayo emyezi 3 okufa kyakwatibwako Abannayuganda nga tebagala bambi ofe nga balaba obudde osigazizaayo obutono eyalinawo kye yalinawo n'aleeta tusonyiwe ffe ababeera mu kyalo okusondera ssente ne twagala n'okumanya abasawo kye bagambye oba kye bagamba ekyetaagisa tusonyiwe nze n'ababeera mu kyalo abalala nsonyiwa okunanaagira nakozesa eddoboozi lyange erinanaagira nenkusondera ssente ezaakunyiiza nti saakuwa era nakozesa eddoboozi lyange lino erinanaagira wali ebazeera nenkusondera ssente ononsonyiwa nsonyiwa okubeera omukadde ffenna tukolerera kukula tukaddiweko abaana baffe tubazaale tubakuze tulabeko era naawe kyova olaba onoonya obusomyo oleme kufa otuukeko mu myaka emikuluko era I am sure maama wo omwenyumirizaamu okubeera nga akuze otuukaawo nsonyiwa bwe mbeera nga nasobya nkusaba taata onsonyiwe naye nga sibbangako ssente zo nzirina era abantu abaazimpa be baŋŋamba nkusabe ebiwandiiko ononsonyiwa kale wandibiwadde Zubeeda n'abindagako kale wandinkubidde mu viewers abantu kubanza abantu bakkiririza mu nze bandize ewuwo ne bazikuteera mu inbox yo bakkiririza mu nze kubeera nze niwe nandibirabyeko mu viewers nandibagambye nti munnange ebipapula nabirabyeko nkusaba onsonyiwe onsonyiire ddala Abannayuganda ssente za Jayden nzirina ziri safe with me abanyiigira nti namusaba ebiwandiiko munsonyiwe naye nga I don't think asking for accountability and proof is a crime, especially when it involves public funds. Ebyange byebyo ebisigadde tujja biwuliriza ko live mubeere bulungi.